yavayo na ayogera kurumbu. Okero orie. Buli lunako jama ulire. Oruwari nuwari wakatambi nga muna Uganda aturugunyizi. Abana bali. Lwachi ambasiyo ye njini tena vayo kuogera. Lwachi tonavayo. Meditation center Dubai. Yes. Wali yaba na Uganda bakaba. Meditation centers Dubai. Bagala kuda wali Uganda. Wali yaba na Uganda bameka. Tulina nenyonyi kati hati. Nga beta aga emergency travel documents. Okero orie mutovanga yoko wadoku addressing ensonga zaabwe. Oline wakola videos mekanga alaja nila ministry yo. Tovayo. Neba kuite kunsonga zaarumbuye. Kati ya kufungu date ya komyeo. Oyogede kukulia sente. Oline kuteke rija. Okuwa atila sente ziri kwa account. Oba mobile money mazeke miezi musambu. Oba kwa account yomu. Ngo mazee miyake ebiri. Ngatoku linacho ukula kwa akaunti yone zitwalibwa. Government ya Uganda, tuteka teka kujitwala mu mbuga za mateka. Ere teke ere welina siwa munkola. Kubanga tetuina bwe tubesigisa sente za fe, na dalaba na, na Uganda, abali kweru wa mawangu. It is the final channel, Be in the Know. Ngoruna kuruwa lero tuline Calvin Kayanja. Of course, eno show bajita Between the Lines. Between the Lines, tutunulide nsonga ezibazikoze amawulire. Nsongeze zikoza maulide ni tufuno omukugu mu kitundu ekyo na atunyonyola. Calvin Kayanja. Yes, sir. Jebale kosema. Calvin. Kulabi debanga mganda wa. Mbera ye yonga ndaba byokola. Kulabi debanga nga ngamba ndifuna dio mukisa okusinka no musajjo ono. Olwa lero ndi musanyu fundi nkufunye. Abaku final channel oyinza bagamba otya. Ndi bulungi nnyo. Era kambebaze okubanti muwaayo obudde bwammwe. Nemu watchinga, noku subscribinga, era mweyongera okusharinga content, na mwe mwena baganda bafabali yewe, amawulire gonna ge tunaba tuogeddengako, mugatuuse eri bannammwe, kubanga z'ensonga entuufu zokka. Calvin Kayanja, mu Uganda mulimba president bangi. We nawulira president wa bakadama ne basekadama. Ani yakulonda? Era wajja otya okufuka president. Oba president bwabangu bakyeye buvunaanyizibwa tegaba malala. Gwebwoba osobola okusa. So kusacrifice inge chocholi na. Obudde bwo connection is zoli no kulaba nti oyamba omuntu alina obuzibwebwe. Nda woze kitibwa baki mpalo ekyo. Kuyamba bantu. Kuyamba bantu babonabonera wabwe. Kampuni bagiyisani eyo. Bambita Calvin Kayanja Immigrant Care Services. Kye kitongole mwetuyita okuyamba baganda bafa. Balina obuzibwebwe. Ate no kubwerere. So kombulire. Oyamba balina buzibu bweru. Totwala abantu bweru. Banobo nabagala okugenda ebweru. Tubayambako buyambi okuyita makuba matufu agagenda. Nombalaga company zirina okugenda. Ebweru kozi kibi nnyo omuntu okukusibwa genda ebweru. Tukisanze nnyo nga abantu aba bakukusibwa ne bagenda ebweru. Batulemeredde okuyamba. Kuba tulinawo omutandikira. Omuntu akukusibwa atwalibwa naye mukukusiza tomanya agenda ze. Bawala bubali eyo balwala ddanga yetaaga nsigo. Oli nakukusa omwana wano na mutwala ebweru nga agenda zaabwe ne mission na intentions za kumujja mu nsigo nene bamulimba limbo omulimu ne bamutwala. So bw'okukusibwa bizibu bingi byofuna tenga tusobola kuyambira mu mbeere tuvula abantu twewaayo na wano okulaba nti oyita makuba matufu ogende ebweru ekitegeeza omwana yenna ali kukyeyeeyo agende ku Calvin Kayanja and Immigrant Care Services. Immigrant Care Services. Ne wabali yeyo nga simwe mwamuyambako genda. Tekina buzibu. Kastamanya kampani ye akutukirire. Gwe contacti nga bu contacti nzi. Tetuyamba buboka bayise mikono gyaffe genda bweru. Wabula kasitobeera muna Uganda. Oli wabweru wa gwanga nga wetaaga obuyambi bwonna. Wetuli ate ku bwerere. Okimanyi n'ababeera mu Europe balina ebizibu bye basanga. Nabo mbayamba. Bali eyo nga passport zaggwako naye enkola entuufu tebagimanyi. Aliye yali mu Europe naye nga alina Muganda we yafuuka dde obuzibu wano. Ayagala omuntu oyo agende wabweru. Naye nga tayinza kumusindikira direct send. Okimanyi nti abo bampiseemu bangi ba brother baabwe ne bagenda ebweru. So sigamba nti abali mu Asia bokka be balina ebizibu eby'enjawulo. Wabula n'abana Uganda bali mawanga malala balina challenges ze basanga mu mbeera zaabwe. Oli muvubuka moto nkulaba oli muvubuka moto wajja we kirowoozo nti kanyambe wali wadeke bweru bweru mbeera yonna ngogenze kukola nagende bweru nenkolera ddala zinakuba ekyeye banga ddene nenkolo bwa kirina nenkolo bwa emirimu gyonna okulaba nti nkyusa obulamu obwange era gye najja n'ekirowoozo kino eky'okuyamba bannayuganda era we mbadenda okugamba omuvubuka omuto nandikoze kampani etwala abantu bweru nendyako enjawulo n'olyako enjawulo nze nagende bweru nenkola nensisinkana ebizibu by'abannayuganda direct
Siku ogera bogezi nti abana Uganda bali ebweru bali bwebati. Naliyo ne facing ebizibu bino ne nsisinkana ne kubakyala bali bayina ebizibu. Bebanguza n'ekirowoozo kino ekyokulaba nti nsobola nange okwenyigiramu okukyusa embeera eno. Kitegeera bulungi. Nalimbaddeko ku ground ne tubeera mu battles. Mwana afunye ebizibu tebamusasula bamugalidde mayumba. Nizuwa nga tulwanagana tuli ku ground. Okutuusa bwe nagamba nti ekimala kimala. Kanzireka omulimu guno tukukwasa ganye officially nga ndi Uganda. Kati wano okugulawo kampuni ngeyo eyamba ba immigrants. Oyita wa okule utya. Gwewe kali mu Uganda. Si uliranga ko mulala yamba bali. Ayamba ebitongole bingi ebibayamba jebiri. Wewawo abamu abaforminze ebitongole bino biyamba abantu abali ebweru. Boba tunulira nnyo sente za abavayu ziva Bulaya. Waliwo abavujirira ebitongole bino. Abalaba tunulira nnyo muntu agulawo ekitongole kiyamba abantu ebweru. Nenga tayina experience mu kuyamba abantu. Takolanga kona wabweru. Kugambye oli muvuka muto. So ebitongole bingi ebize bigunjibwawo ku nsonga z'abankuba kyeyo. Bingi. Toyinza gamba nti kyange kyokka kyekiriyo. Bingi ekikyo kyekivuga sebo. Ekyange kyekivuga naye nga ebitongole bingi naye nga olw'okuba tobiwulira era tebirina gwe biyamba kuba n'experience mu nsonga zino tebigirina. Ababigulawo agenda zaabwe kulya sente z'abazungu. Ndinawo balina kye basobola okukolako ku nsonga. Oyogedde ku kulya sente. Awulidde ku tteeka erijja okwatira sente eziri ku akawunti oba mobile money ng'emazeeko emyezi musanvu oba ku akawunti y'omuntu ng'omaze emyaka ebiri. Nga tokulina ky'okola ku akawunti yo ne zitwalibwa. Government ya Uganda tuteekateeka kugitwala mu mbuga z'amateeka. Era etteeka eryo we linassibwa mu nkola. Kubanga tetulina bwe tubeesigisa sente zaffe. Naddala z'abana Uganda abali kweru wamawanga. Kuba kati bagamba myaka ebiri. Abana basayininga contract za myaka ebiri. Yes. Oluusi n'okudda na kiba kizibu. Ate one tuba advising. Ndi emyaka ebiri oba tokifunyeemu. Omuntu okukola tegirina kubeera myaka ebiri. Ekyo kye baleeta okuggyako. Buli gwe interviewinzeeko ng'aba ku kyeyo. Emyaka ebiri egisooka ebanga welokamu. Just welokamu okyayiga mbeera zeeri. Zena abali n'okuddayo. Ne bwe mba njogera nabo. Ndi emyaka ebiri oba tolina ky'okoze bweru. Omuntu w'emyaka ebiri oba okoze ki? Bonna abasajja be twegomba balina ssente wano abakulaakulanye. Obugagga bwabwe tebabufunidde emyaka ebiri. Kituufu. Obugagga olina okukola ebbanga ddene ng'oyongera ku ky'olina. Kati sente ze batereka baagala zitwala. Omuntu alina, kuba tubabalirira omuntu agenze bweru okukifunamu alina okugenda ebweru akole emyaka kumi kudda waggulu. Oyogera ku sente zentegeera. Emyaka kumi. Kati omuntu akoze ku kye emyaka kumi yonna ky'omugamba. Okitegeera? Kati tutunuulira abantu baffe abalina goals entuufu ez'okugenda ebweru okwekulaakulanya. Nga tebali mu bbanga ttono buno bu myaka ebiri. Omuntu ali bweru myaka etaano. Buli mwezi atereka sente ze. Talina bbanga lyonna lyasuubira kujja kuziggyako. Kubanga ekigendererwa kye kinene nnyo. Ogamba otya nti sente ze nga tezinnabugumya n'akawunti ogenda kuziggyayo. Mu myaka ebiri. Government ya Uganda bwe ekola effujjo lyayo likole ku baana be abakkiririza mu mbeera okubeera e Uganda mu ffujjo lya Uganda. Naye omuntu asazeewo agende ebweru akole. Yabekolayiza wano batukuba ttiyaggaasi. Ndowooza bagambye ab'ebweru balabika basima. Omuntu atabasa sente z'ataka sente lwaki okaggyako. Okuleka nga balina kye batunoonyaako naye etteeka eryo lyonna we linaayitira tujja kusuulinga gavumenti ya Uganda. Sente bwebe gamanti ezijjako fine n'ebigendererwa ebitufu nga bwebinnyonnyola. Naye eriyo sente z'abaganda baffe abali emitala w'amayanja nga kasente kano bakatereka intentionally kasangako oluvannyuma lw'ebbanga eddene. Tulina abantu abali eyo ngaali eyo bweru gy'ali akola. Naye one bagambye nti emyezi musanvu bw'oba toteekako banga tojjayo. Nga n'abamu tebabasasula okumala ebbanga lya mwaka mulamba. Okimanyi bulungi nti abantu baagenda Iraka. Waroba na Uganda bagende Iraq. Kimenti Uganda ina abantu Iraq. Bali eyo ni mawanga malala. Na Afghanistan naina bachali bange. Yemen dola abantu bomu zikuba. Chie wonyisa ndi nayo abala ba final cha na bamperezo bakera na babuza. Yemen emizinga je jibuka mukola yo chindi tukola. Je bali abana Uganda bavubuka bali eyo bayize yo bulamu. Bakola mu campus za America bakolanga ba security guard. Je jiri mikwano jaffe tujirina. Abantu abo tebasindika sente buli mwezi wano.
agera mwaka na agama tikansi indike kasente kabereko kwa account. Mm. Twagala batubuli la kasente kwa akabo bana akasoso lakati ya mubano webagama ntibafa nibali kasente kwa account. Kia kasente wekato walivuka wakue banga ya miaka musambu obanje. Nasese ni ngamba olaba abe NSSF olaba COVID ya liyawata. Olaba NSSF yoka. Yale mwakundiza kubanda Uganda. Yale mwakundiza kubanda Uganda. Chitofu. Oshitegela bulunji. So, ensonge eno government ngeri jeji kutemu. Mm. Ye ino inzo kuba ina bitufu, ye ya gala, obebi ino kukule wa konsonge. Mm. Netu wa gala baso keba tunyonyole. Ndiyo mtu watereka kwa sentezi no intentional inga wa siwa kuzijako. Kumanga bantu bagendewe, bagenda kwe kula kula nya. Kasenta akatekeko, kawele, akakole mwe vya makuru. Gugambo chati kwa kawele kwa miezi mosambo kajeko. Echo tetu sobola kukiriziganya nacho. Edaba kuguba fe. Batu nuli densonge no. Nibajiri inde gweyo. Ake miezo musambu wako. Kawade ka mobile money. Ake miyake ebiri. Ka mobanka. Choka wana. Babadebe size nyo mobile money. Ngori atreka kusendeze kunamba yesimu. E Uganda. Wali wana kandu waka itoba STCP. Na kawulira kakandu wako. Sente. Wali wo sente ezija direct. Bobe rebu ero sobolo kusindika sende direct. Ku mobile money. Ate nkola nyamu. Sendi wevu. Sendi wevu zonazi teka kusende STCP. Ogendo laba kasende kwekali. Kasende kwa kamonitaringa vokula. Nesimu ye namba yojirina. Kubanga ne banka zino. Abanda bateka isende atene bazibayo. Oli yaleka ATM waka ulizate kaze bajayo. Banking system baganda bafabako lebuero. Wabamu tebabitegira. Yavuwa nungatayi na mulimu gumu wa sende kuteka kwa account. Nataye na account. Abamu batuke. Infakti bagenda tebalina account. Tebalina account. Na henge namba yesimu yajirine ya mobile money. Katiko gamba miezi musamu. Oba olimba. Sente mandi tugambia bajekeza abobo kaba afa. Na yomu ntua mula mruwache mutempali inga kusenteze. Bajeko senteza abobo kaba afa. Walu wano kutuke weru, nofu nebizi, uneba kusiba mwa wa mwa. Iye, neba kusiba mwa wa mwa. Kwa minachari wange ya gende weru. Mbukumira kesi muna ya mganda wa. Bansiba, bansiba na yewa no. Basiba bulonji, bakusiba akantu kuchigere, ni wagamba tofuru mabukoto. Aha, katika mkubuli lechino. Eriyo maganda wa fabasi bibuwa. Voku uyo gubasi wakantu kuchigere. Nga ba musiba mwa wa muzoganya mujari. Ali Dubai, ali mkumera. Atenga yali ya kola akasenteke. Iye, miezi munana alikuchibonerezo. Oshitegera, wakasende kwa mtu wa ya kasainga mwaka jayo. Mtu ya genda buweru naafuna mwe vizibu webi mutataganya. Na male miezi musa. Kwa zi tasobola kuda, tasobola ku accessing account. Alimu kumera. Withdrawing. Agamba miyake ebiri, miyake. Jebansivye, mbade kuye diru ya kuvayo. Adomo ngame, tiba kusibye miyake ebiri. Sentezo mna government ya zitu wala. Ya zitu wala. Olaba wadaya ate mukomera. Olaba wadaya ate mukomera. Hawo. So, wabuta letila bana Uganda busungu. Bana Uganda abali ebweru. Baino busungu boba mala. Chitofu. Bava wanonga barode basungu. Wabuta ava wanonga government ye mulemerede. Ye mulemerede. Chitofu. Kubechi soko mtu ava wano na agende ebweru. Wabango muocheko. Mulimu gumulemye wano. Gumubuze wano. Nsemu tabuseko. Naga kangende ebweru. Nsirikemu. Omuntu oyo bwatuuka ebweru atadeka akasente ku account oba ku mobile money. Tukitwale nti afunyemu obuzibu bamusibye emyezi musanvu. Tetumanyi buzibu ki. Netukimanyi nti eriyo abali ku mobile money. Ebweru basiba yebo. Okitegeera? Iyi netukimanyi nti basiba luberera. Kale omuntu oyo bamuzoganyizaamu oba tasobodde kuddamu kuweereza sente oluvannyuma lw'emyezi musanvu. Nga muddamu kukwata sente ezo. Okitegeera? So government ya Uganda bwebejjayo sente jeye zaba abantu bokka abaafa. Atemba wa magezi. Kaka seti anti ono yafa. Atemba wa magezi. Kumanga boba ale mero kuteka u systems. Na mawanga amalala. Ya. Yeah. Amawanga amalala omuntu bwafa. Chimanyi mwensi yonna. Nebu omunonya baina ne systems. Ntiwe boteka mweli nyalye. Bagamba desisted yo yafa. Abane de certificate. Ate ya wano ya kugula. Ya wano ya kugula. Ate si ya buliomu. So basoke basewo systems. Ntiwe omuntu bwafa. Chitegerebwa nechimanyibwa ndio najibwa ku system. Oshitegera bulungi kati atene jira account sezo baba zikute zabo boka abafa ndio no yafa bazirange maulire. Kwaba olumu tukola sente. Naye nge nkola yafe yabasajjo be yekifirika weri. Okola kasente nga nabe wote bamanyo boka. Tebamanyi kati chitegeza bwo famu bukabenje muchi
akasente kasigalayo kwa account na ye banke kusaba next of kin wanowensabira of which next of kin tali manya ndio mutadde yonga next of kin tali manya kubanga tewo ne banka zino zengine nazo zezisoko kusoka zere bwemu lwacho muntu amale miezi musambu kwa account tatadde ko sende tajjaje ne mutamunone ne mutakubira next of kin chitofu nze nino kukiriza muze munda jaba banka obaino busente bwa bana Uganda bibatu wala bunji kubanga tosobola gamma muntu nti waye account yange liko milioni chikumi. Chikumi. Na yegwe next of kin. Wakuvamu na kutema na tuwala kasenteko. Omuteka yu neno sirika. Tupu za banka zino lwachete zino onya kubantu. Kuba next of kin. Neba nanyini account. Lwachete baba nonyako. Banko kwata sende na oziteka ko. Limotofu. Nebata damu kukubida na inga waisewe banka. Chegele. Banka zezandi soso kulolu calling. Antio wai. Obadenga account ye tambula bulungi nenga tukula jolio chikola lwa kwagala ba wabivako natereka sente bunna ankunyumize ku banka tuka natereka sente nkubarwaga wange tuka ngamba nayo manyi kane iwe mwe gadi mukuziteka nga yo sente zange sali na buzibu mukuzijayo kastanage na ne dread ku mutwe banga magendo wa general manager bakube chifana awote baka kasanti zange na iwe mbazi banki kate bambuzo bazi ndo wala bemviri zange ne bagamba ha osajja jeyo bokande 15 ta banka kamba twale mwaka nzuso abantu aba be banka bakoze saba fere abavubuka abo batera bakola kutera mubegendereze nyoba na Uganda okwata kapapula kunga bakuwereza sente okuvebwero noka watera ne pin code ne secret code ze bakuwereza okuvebwero tera nabiwereza mufere munne ne information iyo ne baduka mangu kunasa ne bakola identity yo omufere nage na mu banka na withdrawing a send nengo lukweruvude kutera olaga byojiro tula otujiro tulao ye nawereza information ogenda okudanga baga sente bazijja yodda nenga atoyo ye nyinyi tera ya lusechi nyabula osegede oloruke nalulala lwendi dawa nokusabula amabanka agali mu abafere ngangalabu leri bana Uganda abali ebweru kuba familia ze zisinzo kukabeza abantu abali ebweru omanya abantu abakabye wana amaziga ngabagenda mu bank olwokuba mukazi mukadde nebya banka tabitegeera na yegutera guli awo guvubuka guto kuva lugwafu na emirimu gukola gwa kubonya abonya abantu ne gukwata kapapula ne gukawereza eri mufere munako na amanyagono alwa akantu ke nauli awo yogedde ku banka banka zino zira kazi nengeje kutemako ebiri ebiri buli mwezi nga tozitegeera nga bakosoloza mu sente zajibu zazibulira tozitegeera zibula obo wadde ko social media tero kulaba sente zibulabula sente zibula kuma system we ku account za abantu yate bo bawi nabino byokozese bi online ogenda ku account nga sente tezicha balancing chitufu ositegeera chitufu kati mukuru kayanja wali wakatambike na badenda ba nga wali wo omwana bamu gudde mu bulago bamutuga nga bali wo mulalo baye supervisor oba yakinga mugamba relax nene ngamba chichi akatambya ko akalabiyeko yes akatambya ko kafuruma week ewedde kaino kwa kafuruma week ewedde so fetubadde tukimanyiko nsonga yo muna Uganda yali atulugunyizibwa era embassy ya Uganda ensonda zange ne kusifu zinda ganti yatuka mu kifecho n'abantu abakulira office eyo ne bakwatibwa n'omukyalo yali atulugunyizibwa najibwa mu mikono gya office eyo era ali mu mikono gy'embase yanunulibwa ekitegeezo mwalo ensonga ne zitwalibwa mu kkooti zino sizo ensonga ezisoso okubeerawo era si be bantu bokka betugenda okusooka okulwanagana nabo ku kutulugunya bana Uganda ku ma offices ago tuzze tulwanagana n'abana Uganda bennyini nnyini abana abafa abawano nga batulugunya bannaabwe oli muna Uganda nga tulugunya muna Uganda munne ku mawanga oli baamu wa mulimu kubudabuda bana Uganda oba ku translating luzungu kudda mu Luwalabu jukira abawalabu abasinga tebamanyi luzungu n'abaana abafa betutwala ebweru tebamanyi luzungu okitegedde abaana atamanyi luzungu amanyi Luganda oba lusogo oba lunyankolo oba lukalamoja naye agenda communicatinga n'omuwalabu omuwalabu amanyi oluwalabu lwokka okitegeera bulungi oba amanyimu oluzungu olutono kati langwe gibaali yaawo ne batakwatagana mu bintu bingi twalekanira gavumenti ya Uganda tugigamba bwe guba guno omulimu gunaatereera batuterengawo ba coordinators makampani ago abana abuda abantu bafo bagenza okukola nekikolebwa
Neto chisanze nyonga abantu waba bagenda kuma office ago. Okuweleza bana Uganda bana abu. Befula aba warabu. Befula aba warabu. Olibu akera kumachane ye kuba make up kopa galo. Mm. Nalo oza ndi muwarabu. Beda bila noruganda bachala tuba manyi. Mm. Namu wabavubu katuba manyi muwela bila noruganda. Na yete muwela bila mpungu teli ya bila wanamuja kunda. Mm. So, tuchisanze nyira tuluwana ganyi na webanga deni. Kukuturugunya bana Uganda ku office. Mm. Omanye bwe kiwulikikanga office yandi yambi omuntu. Nalaba akatambi ne ngamba hi atono mudugavu. Mm. Wachita gambo oli. Ndirekera awo. Ndirekera awo wabula agamba gwe batuga. Ndirekera awo okulwana. Oli alwanira bulamu. Abantu bana bakola ku ma office abo. Teba manyi bichi be bayina kola. Teba inabo manyirivu. Kuminimu jeba agenda kukola. Mm. Yo company kuata kukua soruo kubono mwana wa sister oba wa muganda wa yaburu wa mulimu wano. Ne mugamba gendo obere ku office. Tama ina cha ina kukola. Ne chirala chinafuna. Mwuzi interview mm. zinja ulo. Company ze Uganda wezija wanabana. Mm. Ezi singa. Mm. Ziguza company ze. Ye muteka wachinu kubwa. Muteka. Kwazi kampani yari wane Uganda, mm. ongambo jesi ndikuwa mwana direkite mwenyombe na mwantila lingete. Chateke chitegeza. Kati moteka weriri, kampani yari yeri, ye kufuna njizi wakira ye kuwa visa ugenderi. Oshitekede. Atene ya wana. Era ye ino kuwasaganya bosi wo nawe. Oshitekede. Duwa chichiva mu kampani ziza wano. Mm. Ndi uli Uganda. Omwana olibu anafuna bizibu onagene mnyumba. Nalimanyi, mm. ntizibu iranga ulaba International Bank. Mm. Chiburanchi ye Uganda. Mm. Ngokola company twala abantu. Mm. Olina wane Uganda. Mm. Olina ne munsi jo twala abantu. Teri yo company, eri wanonge, eri na wabwelo. Ete gezono akutwala nga tuda kasoli. Eti soka, teri yo teka likiriza muna Uganda yena. Kugula o company munsi ndala. Chiri hey. Wano yoka Uganda, wosanga abawalabu abainama company. Oshitegede? Teri yo muna Uganda aina company mu bawarabu techikirizibwa techikirizibwa muteka muteka ali abwe kati bolwachi bajja wano ne bakola zi company na yate chikwe onyesa nyonti abawarabu we bali wano bali na zi company baina company bakukusiza abantu baffe wano ne batambula ne bagende bweru wa mwanga ngati bali na ku systems oshitegera mm. batu walo omuntu ne bwaba tasanide kugenda bweru eramba lenga tukawo omutindo gw'abaana betutwale ebweru. Betutwale ebweru gw'omutindo ki kuba nakyo kikulu. Kubanga mugende ebweru mm. omwana omugye mu kyalo. Talabanga ku oven, talabanga ku washing machine, mm. talabanga ku kintu kyonna. Mm. Kyali n'ekyobugagga bulamu. Aha. Lwaki wano kampani ezo zitwala abaana mm. teziberawo n'ennyumba ng'eno. Mm. Ne zigamba mm. katukolese kwano internship kale ya mm. weeks 2 mm. yigo kozesa gasi yigo kozesa mm. oven yigo kozesa washing machine mm. yigo kukola ebintu ebityo mowi neka techo wechiri bachiteka waruchi baita training centers aha weziri training centers je bagenda ne basoma ne bafuna ne ya kusaba ntu aleko ku training center training centers njazi kulambuza weziri okay. zekisidi jeziri eyo hey. Mpitirivu zo ziri wo kulaba nti abantu bano basoma na ye tuli nabye tusanze nga ne training centers ntuzisomesa abana bano kumala mm. omuntu bamujja mu chawo ne bamutwala wiki emu na bamute bachaweza yezo nako mm. ne bamuwa certificate nenda bwo mubuza byavo kusoma tabiyogera ko omusajja abo tujja bane nyoboka mm. ne omusajja akulekedde washing machine ye yeah. ozo jisse munako olusoka ojabiza lwachi takuba lwachi takuba kubanga nabo bantu hey, naye one wadenge cho chichali wensize bali muziri mu amateeka mm. omuntu bwaba akoze mm. ekizibu lwachi tatwalibwa amateeka lwachi wandikubye muntu munno bwenkani dawo mukuchala gwe tulaba mukata sanja bokambo obo batale olaba olabo lieri pa kunyonya duke aduke. Nga munansi munnamu mm. naga ma government ekyuse ne yekwata ah. kuchiwa wate no chenyonyo chikulaga omukambwe wabantu obumalirivu we baliko chovola ba ndi abantu bano tubasindika mbanye nafe ne baganda bafu nga tutya okitegera abantu bano bobe tumanyi nti bo originality yabwe baddu bakozesa abaddu mm. bantu ba buddu nnyo batugula mu bajjajja fe batugula kuva mu bajjajja fe kati twetwala nayo batugule kati twetwala nayo abantu bano lwaki nabo tebasoka kusomesebwa ku nkola empya kubanga banyina fe basomesebwa nkoga training centers weziri mm. basoka kuita masomero gendo okolera abawarabu yo muwarabu asomesebwa ddi bwana abera no muntu wensendala omuwarabu alisomesebwa ddi bwa ino kwato mukozi kitofu oshigera
abantu bano abantu baffe tubasibyeko nnyo olukongolo be babibuli budde baba walabu bano abakoze bannaffe ebikolobero ne batuuka n'okubakuba bloody day ng'omuntu alikodingibwa okitegeera nalabye akatamine nesiwa oli n'atuka okutuga omuntu ng'atugaensolo nga naye ekyasinze okunuma mu katambya omunayuganda eyabadde agamba oli munne nti relax relax kyekyo kye nkugambye ekizibu kye tulina kuba kati awo ng'omunayuganda mbakubanzi nzawo mbagenda kukwata omuwalabu oyo mugambe tokuba tokugamba ndi abanayuganda abakola ku maofiisi ago tebalina bumanyirivu tebalina bukugu ku mirimu gye bakola bali awo nabo balinda kasaala bali awo naye nga tebalina se yonna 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 okitegeera amakampani gano agavunaanyizibwa ku bannyinaffe ebweru w'amawanga tegaveetingiddwa kimala n'abagakolamu bandisoose nga tuwampapula nti emitwe miramu ensi zino tuziyingiramu tuzeetaaga abantu baffe tebalina mirimu naye twandibadde tuteekawo emisoso mingi kuba abantu betuyingiramu okuwa bannyinaffe tubamanyi bulungi omuwalabu fula omudde wano ensi eno lwe yatandikawo muntu wakutulugunya bantu muntu wakukozesa baddu lwaki olwaleero tumuwa omuntu waffe nga tasoose kusomesebwa nti omunayuganda ayisibwa bw'ati nti omukozi bamukwata bwe bati ebisobye babikwata bwe bati Calvin olunaku olwaleero nga tumaliriza nakugoberera kulumbuye lumbuye teyakulidde kuba mwagamba omusajja ze omusajja ze n'ogaana bannaffe abali eyo ebweru bali nnyo mu politics dalo wa people power n'obakubiriza mwagenda kukola si bya bufuzi kyekitambula kati kati omunaku yenna nza nti nkubuulira olaba kyalidde lumbuye gw'omulabako lumbuye tekyamulidde weteeke mu situation eyo lumbuye batugamba yali musajja mugezi bannaffe abamwe bagenda ebweru banoonya nnyo eggulire bukedde mpandiiseeko ki likati ticha we yalabanga bukedde ne minisita amwogeddeko naye eddusa n'agamba banoonya kunzita mumpasayiramu neyekweka teriyamukwata nange nali neewuunyisa nyo gavumenti ya Uganda tugirajanira bbanga ki wano kubalegedde okugamba nti gavumenti obwanguwe yali ekozesezza okuzza lumbuye ng'abaana bakaba ku butambi mukukomyewotkatikankubuulire kino minisita yavaayo n'ayogera ku lumbuye buli lunaku ojja mumawulire olwaleero waliwo akatambi nga munayuganda atulugunyizibwa lwaki embaseyo yennyini tenavaayo kwogera lwaki tonavaayo ne detention center dubai waliyo abanayuganda bakaabaagalakuddawaliyo abanayuganda bameka tulina n'ennyonyi kati ate nga beetaaga emergency travel documents okera oliemu tovangayo oko wadde okw addressing ensonga zaabwe oli ne bwakola videos meka ng'alaajanira ministry yo tovaayo naye bakuyite ku nsonga za lumbuye kati yakufungudde ate yakomyewo okitegera awe nagambira nengai Calvin gavumenti yenu tugisyaye lw'ebyo ensonga entuufu tebazi addressing nga tebaziwa budde wabula ekujjajjatta n'okugamba nti ono abawalana olwo bakusitukiramu naye omulimu omutuufu ogubateesa mu maofiisi ago mugakola ddi olwaleero abannayuganda bagenda ebweru ne bakola sente zikulaakulanye eggwanga ezibasasuza kuba musasulwa ku sente za mwe wa musolo naye n'otasobola kuvaayo na ku nsonga yonna omuntu ali bweru atulugunyizibwa abantu bali ku makomera bakugambye newe bali detention center bwetuli wasatu abannayuganda bali dubai mu detention centers mu deportation centers bali e saudi bannayuganda bali e china basibibwako emisango gy'ebiragalalagala tovanga yookokera oliemu naye bakugambe ku nsonga zalumbuye okitegeera lwaki musitukiramu nnyo mu nsonga ezitakola makulu lumbuye tabagambangako nti ayagala kudda abantu babasabye saaviisi ezi zammwe ezabateesa maofiisi ago ge mulimu twagala kuddakusitukiramu naye ennyonyi ze twagula badde mmanyi ke twafuna ennyonyi buli omunayuganda wanaabeeranga eyo ng'omu merika nti omutalibani asazeeko amerika ngaeweereza ennyonyi ekimu omumerika uganda ennyonyi ze twagula zikola ki yes oyogedde ku kyennyonyi twafuna ne boeing bbiri ezibuuka olwaleero uganda egenda ne dubai naye tejjayo bannayugandatejjayo bannayuganda gwekimanyi nti abannayuganda bali stranded ku deportation centers ne reception centers ez'enjawulo lwakubanga amawanga gali teganafuna sente zibagulira ya tickets gwomanyi ekirwisa abantu ku deportation center sikimanyi kuba nti eggwanga liri lye lirina okumuteekamu esente okumuzza wano
Oshiwulira bulungi ne gwanga lili njukira liba nabantu banja aboku deportinga nalyo lyennyini wabawa abali Kristo aire connected nti musoke mwaffe abana Uganda abatalina bwogerero ne bavyobeka babera ku deportation center miaka gwanga lisobola kulaba minister of foreign affairs batayogedde neri balowozako kuba wayogera nti we have Ugandans in Dubai. In Dubai we need them back. We have Ugandans that in is an international voice ebe sobolo okufokisinga ziri government okuzza abantu atekobabetange ya tickets gwanga lilibwe limalogama nti yes abantu bamwe tubalina nebwe mba mwagalo ba deporting mba sasulire nyonyi kuba wezili lwaki tebabazza tetwetaga sasula nyonyi tulina nyonyi zaffe zebo kazi kimezi bakime buchimi abantu bano wadde bagenda mawanga go batiyo babatya naye mukikirize sente zaabwe muzaba singa zikomawo wano era zikomawo era zibakoledde sente z'abantu bakyeyo zibakoledde bantu mwe kubakyeyo bamujjako omusolo wenkana wa mukugenda bamutemako ne lwasindika ne bamutemako omuntu agende ebweru bantu mwe mumulyako sente ze zino mukufuna passport abasasula okitegedde bulungi yeroboku naye abasasula tatumanyi sente corona lwaki tusasula interpol sente ahangoma ne baluwa ya interpol oyo ino kujisasula corona biri kimutesi zagenda okola sente wano bwagende ebweru sente zonna nasindike waka zasindise muzijjako omusolo n'ebyo byagenda okola oba kuzimba ne buloka n'omusenyu ne seminti buli kimu kyonna kyagenda okukozesa mugenda kukiwooza bw'amala okuteekawo lentozi revenue authority oyina okusasula buli ki buli mwaka ate era bw'aba ataddewo lentozi kyonna kyatadde mu community kigikulaakulanya abaana be bagenda kusoma bulungi bagenda kubeera bulungi bafune services ennungi community ekyuke gavumenti esigale efuna ku muntu agenda ebweru paka lwalifa naye bagambe gavumenti nti omuntu ali ku deportation center yeetaaga kudda wano gavumenti ya Uganda yo efaayo ddi ku muntu agenze ebweru ng'afunye obuzibu embassies za Uganda twazikebera daffe kamera zaffe noonyereza zaatulaga ti embassies za Uganda tezina na reception centers omuntu toyinza kusinzira mu nsi yonna gy'osinziddemu n'okubasimu ku embassy okuleka ng'oyina ey'abakozi ne nti eno gyekwatibwa n'ogandi mpa ku minisita mpa ku ambasada nina kizibu bwe kiti teri embassy ekirina teri embassy erina mmotoka zirecyuwinga bannayuganda twetaaga ambulances amawanga gemanyi nti gali risike bagoba abaana baffe mayumba ne babundabundira ku street lwaki embassies ezo ezisoloza bannayuganda omusolo ezifuna bajeti ya Uganda temuzongera sente ne wabeerawo amamotoka agala situinga bannayuganda oli munyivu nyo obusungu bulina ku government ya Uganda ku nsonga z'abankuba kye president w'abankuba kye yo mukambwe nnyo anyway kati akulaba olwaleero nga ayagala okukontaktinga omukisa ngukuwa dolange omuyambe kuba olugambye kampani yo eyamba buli bw'oba olina obuzibu obwe ebweru omuwalabu akufuukidde ekizibu wasiraanireeyo kampani yakutwala tekufuddeeko bwe nkubira bukubizi oba mpereza ka WhatsApp message ku 0757986069 bw'oboze mu inbox yange beera brief nze gundi ne gundi nagenda ne kampani bweti ndi mu nsi bweti buzibu bwange bwe buti nsaba kunnyamba bwoti roboti tuwadde olonga kiwedde iyo ja kutwebaza nkeera ndi musanyufu nnyo nti olwaleero nsobodde ofuna presidenti yo Calvin Kayanja era show bagita between the lines olunaku olwaleero twogedde ku nsonga bbiri enkulu sente z'abana Uganda abali ku kyeyo zigenda kumibwa zitya mu tteeke eryagala okuteekebwa mu nkola nawulira oba lyayita terinateekebwa mu nkola then n'okutulugunya weraberanga bw'ensonga yonna eyeekwasa ku bakadaama sekadaama ne Uganda yonna musajja muwulidde ayonnyonnyola ensonga bulungi nnyo nja kuba mukomyawo buli kadde weebale nnyo nkulu it is the final channel B in the know we out.